Nedda, kubako enamba y'essimu eri bweti, eri 072 85 47 39. Kasujja Bubeko, biwulidde, sagala okubeko ng'osaba kayimba ka Roma. Nja kutabukira. Kale ebyewunyisa bingi ebigenda mu maaso mu nsi bye twetaaga okuba nga tumanya. Gw'obadde okimanyi nti osobola okuba pull-ups zino zo baziyita pull-ups, ziba pull-ups, osobola okuzikuba wonna weeyagalidde era mu kifo kyonna ky'osobodde okuba nga ozikoleramu? Kiva mu kubeera flexible, ndowooza nakola training emala, naye gwe nkuleeteddeyo yamenya record ng'azikolera ku helicopter. Kati ekibeerawo kyekino, oba kibo kye baakola kyekino: baddira helicopter eyo neeba nga eyimuseemu katono nnyo mu bbanga, naye ng'ewujja ekiwujjo kyayo. Of course tesobola yimuka nga terina kiwujjo ekyo, naye oli n'aba ng'agyekutteko nga bwakuba bwasika pull-ups ezo. Naye eno kyetagisa training ewera. Don't try it, sijja ga, don't try it at home, because waka teriyo nnyonyi eyo. Njagala weetegereze. Kati aba bano ba babala records baliwaawo okubanga bamubala pull-ups ezo akubye mmeka, okitegeera? Naye jjukira waggulu ekiwujjo kikola ki gyekiri, Omusajja yali alina okumakinga sure nti amenya record. Gwakabalako mmeka ezo zeyakakuba, eh? Yali alina omakinga sure nti amenya record era n'akyetegekera n'akola rehearsal emala. Omanyi nga tebannasindika abantu baabwe, balina okumakinga sure nti togenda bamalira ku budde. Ekintu kyokola oba okola ki, okitegeeza era ng'okimanyi bulungi nnyo. Era nabo bwe batyo ne babeerawo ku witnessinga omukulu ono kye yali akola era n'azikuba. Weetegereze record eno etwogerera era yagirina okubanga yakuba most pull-ups from a helicopter, yazikuba era Guinness record yagirina. Ndowooza obalengera. Naye noono ng'atiisaamukko anka ali serious bulala, ojja nogaba banansuula sigenderedde. Abamu ku ffe ne bw'oyimirira kugula okumu, empewo n'ekufuuwako, otagala. Naye weetegereze ekiwujjo gwe nga kigira kiwujja ekyennyonyi, ng'ate eno oli mukuba pull-ups, oyinza okuzirikawo. Kati baabano baali babiri, of course nga bali mu competition kulaba aliwa ku babiri alina okuba nga atwala record eyo. Era njagala twetegerezeemu kani yagitwala ku bana ababiri. Tulinawo red, tulinawo ne blue. Kale eno bandibadde bakyusa ne bassaawo gundi, ne tuba ne red ne gundi ne tulaba. Kyeka tebamanya byafaayo byeno. Tebamanya ebyewunyisa mu nsi tebiggwayo. Era nga bwolabaawo, twagala kulaba ku babiri, owa kamyufu noono owa bbulu, kyali kyani, ani yatwala, okitegeera? Pull-ups buli omu yali alina okukuba, naye nga bano webali babala okulaba. Ndowooza olaba ekiwujja ekyo, olaba kiwujja ono nga yakoowa mangu, kiwujja busubi oba na bintu bibeerawo byonna ne bisaasaana. Kati ate olwo gwe omuntu, Kubanga ndaba bangi wano kawewe kasaka mukoonako papa, n'atagala n'agwa eri. Weetegereze, weetegereze, weetegereze. Tukyali mu kyani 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 kya kamyufu, kya bbulu. Gwoli ku side, omanyi wano kye nayiga e Uganda, oba kala nfu oba si nfu, naye ng'omuntu ye gyayagala yeeyo yeeyo. Tubakisusa olaba ennaku zino tutimba kala ku zi boutique, tebakyazigula. Abaana mwakimmalako, bannange, abaana mwakimmalako. No wa myaka 25. Okay, kale twagala tulabe ku bana ababiri. Of course kala yiiyo. Mwana mulenzi yatwala certificate eno eraga nti yayina record eno paka olunaku luno olwaleero. Naye weetegereze bulungi nnyo, bw'obeera gwe wandiwagiddeko aliwa? Adam Nsozi gundi ndeka gwakiziiza mukala. Naye byewunyisa mu nsi tebiggwayo. Nze kyenjagala tube nga tuyigamu olunaku olwaliro kyo kino, nti mu buli kintu mu bulamu okyayinza okikolamu ensimbi era okyayinza okifunamu. Abantu balina talents zetutannaba nakulabako, nga mu butuufu omuntu alina ekyenjawulo kyasobola okukola mu nsi, naye nga tetunnaba nakukiraba, tetumanyi nakumanya nti nakino gyekiri. Obeerakawo ne weebuuza nti omuntu asobola okuba nga azinisa okutukwokkakwokka oba n'anyenyesa ennyindo yokka nga ku mubiri gwe kyekitambula mu face ye. Abantu bagenda mu maaso n'okubikola. So gwali eyo essaawa eno ng'oli muzadde, omuzadde supporting omwana mu buli kintu ekitono ky'oyinza omulabako kyayinamu interest era kyasobola okukola mu bulamu bwe, osobola okizimba alina afuuka ensonga mu ggwanga ate era ne mu nsi yonna okutwaliza awantu. Tukyali mu program Kiri Kitya, Bliss Hotel batekamu ensimbi. Diana Nawatas ge gange, era kansooke ngire mu katini. Oh.